omuyimbi Azawe omumanyi? Mumanyi. Aha, Azawe yavudde mabega kaawo n'agamba bannaye n'ayita abayimbi okuli ba Bebe Cool, ba Gravity, ba Kenzo bannaye muli ludda wanga musirise nnyo mwe nguzite mugiraba. Nagirabye nalabye statement ye ng'agamba nti afiiriddwa taata we afiiriddwa baaba we. Nenge ekyo ekintu tube mu bino mbufe naffe n'enguzi actually tukwatako naye okufaako kubakuze ekyo kye tulina osooka okumanya. Naate waliwo omuntu afa nga teyandisaanidde kufa. Kati omuntu afa nga teyandisaanidde kufa kituufu. Kako kasinali akamu. Ewaffe eyo wagenda ne waffe omukazi. Omukazi yali yazaala omwana n'avaamu omusaayi mungi. Wavaamu omusaayi mungi ku ewantu yali azaalidde mu kakiriniki bambi ne bamugamba gula ecupa ey'omusaayi oguleyo n'ey'amazzi. Akasente tekaaliwo ne beesondasonda abali bagendedde ku mulwadde ne bagula amazzi n'omusaayi. Naye nga mulina okutindiga eggendo noza mayiro zaalinganga 3 ku 4 ogenda eri gye mulina okugula amaki amazzi n'omusaayi. Ogenda otuukayo eri ng'ebintu tebikola ki tebiriiwo. Ng'agamba mulinde kale tulina kumala kuba kasimu kuva Kampala kuva ku ddwaliro ly'egindi batuleetere. Naye ng'ono embeera gye baavudde omulwadde baamulese embeera mbi. Bano bagenda otambula okutuuka okuleeta amazzi n'omusaayi. Baba batuuka muko nga bakubira essimu nti oli akoze eki? Akutuse. May her soul rest in peace. Kati Azawe ebintu bye yavuddeyo ng'agamba Azawe yavuddeyo n'abyogerako ng'agamba abayimbi naye abayimbi ne waabagamba bo bakole ki? Mulimu abayina eddoboozi. Nti nga kandengeze gwe twavayo n'agamba bannange kino n'ekino. Yavaayo yaleeta omusenyu tuzimbe eddwaliro mwamukuba ne mumulemesa eddwaliro. Saamu nedda kati nnyo. Saamu tuli wano ku Muteesa. Si we kiri? Tosobola kukeera ku makya. Noveeri n'ogamba badde nsaba Muteesa awo nzimbewo loogi. W'ojja n'oleeta n'obagamba n'osooka n'obasaba kiwulikika nti bannaye yabasaba. Ne Saamu noveeri buvi n'ogamba bannaye wano ku Muteesa njagala kuzimbawo loogi. Ku Bulanga awo mulabawo njagala nteekewo loogi. Okitegeera nteekewo n'ebbaala. Okitegeera. Yes, oyinza okuba ekirowoozo ky'oggwewo ng'obugamba okukola. Naye osose n'osaba protocol, n'osaba abantu beetaagisa nti gundi ne gundi mbadde nsaba amalete ekintu kino ne bakikubaganyeeko ebirowoozo. Yes, tekyali kibi kusaba ddwaliro diteekayo. Kubanga era singa ajja n'asaba Bobby n'agamba tusaba tuteekeko ka health center 3 oba health center 2. Tasobola gaana wekiba nga kiyamba abantu b'oku community. Naye ate mulimu ebitundu ebimu nga osiwe wasaanidde okuteeka. Okitegeera mulimu ewantu ewali ewala ennyo nga musobola okuteekayo eddwaliro. Naye ate teyamala kusaba ye akaira bukeezi ku makya n'afuna ttipa ye akatundu ka ttipa n'aleeta mbu agenda kuzimba ddwaliro n'obusawo bwa seminti 2 n'agabala mutandikira awo. Ye yali alina ekyo kyayisawo wamulaba nga ali erugogo nga President Museveni ng'amuyisa awo n'amugamba Kololo nti muzeeyi twagala zimba ddwaliro tubale tusabayo ku buyambi. Saamanya oba bamuwa akasimbi tusaamanya. Naye ye yamanyiramu bumanyizi teyasaba. Mumufa kulabisa you don't follow up. Bwe buzibu bwe muyina bana mawulire. Kulabisa. You have to follow up with the osobolokera ku makya n'ozimba ennyumba yo. Nenjija nekugamba Sam. Nesitagamba na bugambi. Nenteekawo akapande wano badde njagala kuzimbawo loogi. Nga sisoose kusaba osobola okikkiriza. Oba oyina documenti. Osobola okikkiriza oba tokikkiriza. Nga sisobola kikkiriza. Kati komaawo. Tetugendayo nnyo kati kituufu naawe okitegedde. Kati tugenze okulaba Azawe abayimbi bangi bavudde bamwataakinga. Eno essaawa entuufu okukwataakinga Azawe. Anti kati obuzibu mwagambye politics ne gundi tetubyawula. Kati n'atabamukuba bayimbi mu politics banne. Mu politics balina kye bagamba politics is a what? Is a data game. Kati being a data game buli omu aba asikaza wuwe. Buli omu aba asikaza wuwe. Kati ogamba Azawe asikaza wuwe. Simanyi oba asikaza wuwe. Abalayo omugaati. Osanga alina gy'ayagala okwesimba nga MP. Simanyi. Tujja munoonya akatubuulira oba alina gy'ayagala okwesimba. Naye nga
abayimbi bangi bavuddeyo ne bamwataakinga okuli ba Kenzo okuli ba Bebe Cool abamu bapangisiza n'abantu bamuvume biki be wayogedde tebiriyo asi bintu bijja bintu bya ddala Azawi yakoze ensolo y'okwogera ku bibwenguzi yakoze bubi kwogera ku buli bwenguzi waneno twa organizinga tumakinge paka ku parliament nga saamulaba abantu abamu baleke tusirwalira ko oba tosobola era yagamba abayimbi abamu tetwabalaba okimanyi gwe n'oba postinze kagambo bwe kati banne tubeereyo obeera weetabyemu kati kankuwa ekyokulabirako Raini wamulaba Raini yakola ki yakava mu komera no yes yakava mu komera kye kyamutwaza mu komera simanyi kikyamutwaza kati kankubuulire yapostinga bannaye ku lunaku lwabirimu tukole ki lwabirimu esatu tubeereyo yaliyo anti ne bajja ne bangwa mangu ne bamu poliisi ne mukwatamu akoma mu bantu omuniwo basasa amaze eggwanga kati kye tugamba nti omunawo aba postinze bupostinzi Sam oba weetabiye kambuuze kati wo postinga oba ogambye tugenda bayo ne match tu parliament gwe no postinga oba match nze oba bana babalala bo yagala bajje bo bamakinge babakwate babateke mu police timu y'omupiira Uganda tuyige ebyo byokola ensonga eri crucial abavubuka bagweredde nnyo makomera lwebyo bya kisiru mwe mugamba omuyimbi omunene wa postinga mbo abadde naye ajamakinge batukwate fena batutwale ku police lwaki yaba asigala Samu kankule ekintu kimu batandika okujja nabo bamakinge babakwate abantu bangi nnyo bali eyo nga balina okunyigirizibwa nange nyigirizibwa nawe onyigirizibwa naye tekitegeeza nti welubanga lutalo kasooke nkuwa ekyokulabirako twali mu covid omujjukira bagamba buli muntu lwana nga ggwe ng'osiŋŋaana omunaga abanne enaaba mu ngalo oyo aba yeetabye mu kulwanyisa ki covid banne eyambala masiki oba yeetabye mu kulwanyisa covid TV ne radio n'empapula z'amawulire waziraba zaavaayo nga zoogera bannange munaabe mu ngalo bannaye temwegwa mu bufuba bannaye temwekwata mu ngalo kyogambe zo tezeetabamu mu kulwanyisa covid kati okulwanisa olutalo lw'enguzi tekiriiko nti ffenna kijja twetagisa okugenda ku parliament wala ojja kusigala ku radio wala ojja kuba ateekamu airtime Sam otuuseeyo wala ojja kukoleza kadata wala ojja kupostinga abagenda oteekamu airtime bubaka kibolekera Azawi kwe bana n'abamulumba Azawi abamulumba mumulumbire ddala waba ayagala bya politics agende side eri agende tanabagamba nti yayingidde bya bufuzi kati asirikirawo waali ebyo ebintu babiyimba dda David Lutalo wuyo yayimba dda I'm forgetting the song yali yayimba dda ku corruption kati Azawe kyakoze si kipya babiyimba kiriyo tebagiriye enguzi webaba bazirya yetagiryanga okimanyi federation bajiwa sente yamba abayimbi nata abayimbi abamu tebayambye sente balyandye ngabbo wali abadde mu federation nga taganyuddwamu ngamba wali abadde mu federation nga taganyuddwamu like nga tayambiddwa mwebali bani bangi olafunye ko bude nogenda gweleta list tugambe ono tebamuyamba tulabe solution tomanyi kiri wantu eyo nenga nze nkugambye nakubanga reggae wakubanga reggae kati gwe federation yakuyambi nati nze nagamba ekirungi wewedde example oli muyimbi gwe federation yakuyambi nati kati esawa zino sikyali kati buno budde gy'olina okuddukira bakuyambe naye okimanyi sente ezo Azawiye ekimwogeze ekyo agamba singa kasenze ngazi mu kulowooza okwanyi nalabira kivuga kizza agamba kasente ako singa ke bawa abayimbe bakola ne bakateekamu eddagala eyo mu malwaliro oba ne bazimbamu essomero omanyi sente zo bazibawa kwekulaakulanya ne tuyinza okumaliza nga tutulabyewo kyamaanyi kye bakozeewo singa bazimbawo kale essomero lya music twandigambye nti balina kye balagawo nange ngenda kuddayo nno mu music industry nange ez'eddwaliro bazimpe enzirye naye nga eneyo bakakibolekera bano abaataakinga Azawi bamuataakingira eddala olwo olugezigezi alukomye enewe bigambo bya Sam era byange bannange ku nsonga y'enguzi atusimbiro ddala essira Azawi wakoze ekintu kyamaanyi nnyo abayimbi abo mangi babeera eyo
ate nno munne ekyewuunyisa bw'aba alina ekivulu ajja no mu bakaddeyideyi ffe bane n'atembeya tiketi bane mutuguleeko n'agenda eyo n'akola bulungi bwansi naye ebintu ebyamakulu ebituuka kyogamba abayimbi bo tebalaba nti manwale tebaliyo dda kimiti ate abayimbi bwafuna accident yasinga okwetaaga nnyo okuyamba ani alina oteekayo eddagala mu ddwaliro gavumenti yeyina odditeekayo gavumenti yani nati ekibuuzo tekiddamu kibuuzo ize nkozi ogwange njogedde bane temuddamu kulya nguzi sente zemba nemugenda okulyamu enguzi ziteekemu eddagala sente zemwawa abayimbi singa mwazimamu amasomero singa tuli wala nnyo kambuuze naye nga azayiwamma ate papas kiki ekyamanyi kye bakolawo kwekulaakulanya kiwalabyeyo kinga byonna kye bakozeewo go balabye baayuuya anyway bannaabwe azaayi wakoze ekintu kyamaanyi nnyo era tuli ku sayidi yo munnaye weebale kwogerako naffe no twali twayogerako dda bannaye enguzi efuuse enguzi gwe chairman ali eyo ali enguzi gwe RDC ali eyo ali enguzi gwe MP gwe ali eyo ali enguzi naye gwe bawadde ssente z'okuzimba eddwaliro notalizimba n'okolamu ebibyo bakakase gwe naawe ali eyo gwe bawa akasente akozimba oluguudo noyo obuyibu malamu nodduka n'ogenda mukama akuwe ekisiraani sente ezo z'okikozesezaamu ekintu ogenda bakolera ki okwata kubali benguzi ogenda bakolera omuntu oyo aba yeetaaga nakuyiira asidi kubanga ebintu binnyo by'obuzizzemu gwe kimanyi nti gavumenti yennyini oba ogifiirizza omusolo okitegeera bakansala bonna oba bafiirizza omusolo gwe bandibadde basolooza mu bantu baguleete no ku disitulikiti oba ogifiirizza ekyalo oba okifiirizza singa saamu bakwata akasente ne bakakuwa ne bakuwa obuwumbi 5 zimbaawo essomero saamu n'okera ku makya n'ozimbawo essomero nga lya miti n'amabaati n'oteekako n'essubi saamu okimanyi nti abantu bangi nnyo bw'oba okotogedde famire z'abantu nnyingi oba ozikubiddeko ettaka abaana babagenda kuba tebakyasoma abantu bagenda kuba tebafuna mulimo umeme bagenda kuba tesobola kuleetawo masannyalaze ne bana ab'amazzi abawoota kugamba abantu abamu muyinza okulaba ekintu ky'enguzi nga mukirengera wano omuntu kasente kaaba akutte naye kigazi abantu bangi baba tebagenda funa mirimu kageza singa oba ogenda kuzimba ddwaliro eri umeme etwalayo amasannyalaze national water etwalayo amazzi mama nakanja katwalawo muwogo we ateekebwawo kagundi kasiikirewo owabuto abatajja kukola atunda ennyanya abatajja kukola ne bali abanaava eri batuwa obuyambi tubawadde ebitanda abatajja kujja kati abantu abasinga obungi baneemuleka ekirengererawo ekintu kigaziimu nnyo mwezi okera n'oli emitwalo aga 5 bannaaye abayimbi abasobodde okuvayo ne mwogera ku nguzi bannaye mukoze kyamaanyi abayimbi bangi nnyo okuli bassahabaani naye nga azaawe mulindeko mwataakinga ekintu kyaliko kintu kya ddala ate kintu kiri ku muki ku muzuuli baanaye temuddamu kulya nguzi tubakooye nammwe mmwe abasaliikiriza mmwe ne mugenda ne mugjayo obusente tugenda kuyamba abantu ne mutabayamba nammwe muba mulidde enguzi okimanyi abantu bangi bava ne bagenda ewa pulezidenti twagala ssente tukole ABCD tuyambe abantu olumuwa yeterera mu nsawo waliwo omuyimbi omu waliwo omuyimbi omu yagenda ew'omukulu pulezidenti n'amugamba tube twagalayo ssente tukole tuyambeko ku bayimbi bannaffe oba musaba kati nalaba nga ssente zijja soboka n'asaba studio yamala abayimbi n'abagamba nze studio nagyesabiranga nze okitegeera kati be bantu abo betugamba naawe asabayo ekintu ng'oyesabidde mu bantu bangi nomaliriza nga kifuuse kikyo naawe eyo nguzi aye tusaba poliisi muteekewoko ku makomera abantu abo tubateeke abantu abo abalidde enguzi abo bannaye tetugenda sukkawo wano nkoze n'essaamu ligase omutunzi w'amasimu ate nga bulooka n'oba oyagala nnyumba nga gyagala mu ggulu mu nsi ya mubwengula agirina kasitoba ng'olina ssente n'oba ogyagala wa katonda agirina kimanyi nogenda atandika otunza abantu amayumba wa katonda ebizinensi ejja kukola newobeera ng'oleo oyagala essimu yajjamu bukulaka efaanana bweti kugambye jangu tuswipinge tukole top up oba oyagala ng'olina Android oyagala kudda ku iPhone osobola okujja ne tukola swipe ne tukola top up oyinayo ka Android ko naye oyagala ofuneko ka Android akakabimu jangu tuteese tukole swipe enamba 075 33 19 401 for more information. Simu abali obomuka
Katasa Kafeero, Mutasa Kafeero. Bangamba oyingireyo ng'olina iPhone okomawo olina mu Nokia. Abo sibamanyi betukolera ku kisa kya Maria. Bannange tetugenda ssukawo wano. Kisa kya Yesu gye tuli eyo. Tetugenda ssukawo wano nkoze ne Jose yabadde mabega ga kamera. Bamulaba ekifaananyi ekitatereera. Jose yakibaddeko olwaleero nga kiri awo tekitegeereka. Kiri awo bwe kityo. Mbadde ne Sam olunaku olwaleero naye nga bannange abafunye ebirungi tubayozaayoza namwe abafiiridwa Mukama Katonda ayongere okubagumya. Amanya n'eddoboozi Uncle Seeki, Pulezidenti w'e Masaka City.